munange wano wetu sulaba sweetheart abemikwano bwe buno bulidi bwaffe tetuli waffe ka Ugandans tuli wabantu bangi tuli wabana Kenya tuli ndoza mulaba okuveri bino byonna bikunta tuli kushero ya mafuta ngayo mujiraba mukasana pereke chakano ketusulamu ketusibamu waye kalakasa wano abasirikale ne bakuba abana baffe tiyagasi maso nenga lwaki tutuka kwekyo nga tulina ensi yaffe sobolo tuyamba tutusasula emisolo wetuba tusindika sente zaffe embasi eganyo tuyamba nga baba lya sente zaffe zetusindika e Uganda omusolo gwaffe gwe gubasasula tusaba pulezidenti Bobi Wine kyagulanyi sente mutaata gwoyambye abantu abanaku tuyambire eddala naffe otuyambe tuve mu mbeera eno gye tulimu tubonaabona tulina famire tetukyakola tuli ku zisitwiti teri muntu awa mukozi ng'alina omwana teri atuyamba tetulina kyakulya tusiiba wano bazira kisabe batuwa amazzi buli kimu ffe kwega tuyita mu mbeera ey'okunigirizibwa kyetwagala twagala embasi yaffe esituke mutuzze ewaka oba twazza misango mutusibe nga tutuuse ku kisaawe tuli lwedda okusaavinga kibonerezo bamuba mwewaddeyo kutusiba naye mutusibire mu nsi yaffe so si kutusibira mu nsi eno kudunguka n'akasana empewo etusula n'abaana empewo ebayitamu abasajja batukozesa netulwanagana nab'ekiro naye nga lwaki nga tulina embasi yaffe naye nga lwaki we have a Kenya here not all the Ugandans we have a Kenya why tuko wa Kenyans, tuko Kenyans hapa pia. Hata sisi tunataka msaada ya kwenda home, tuko na watoto. Tuko kwa barabara, kwa petrol station, tunakaa kwa street. We need help. Tunataka msaada ya kwenda nyumbani. Tuko wengi sana. Tafadhali.